Olwaleero mubaka wa nnyendo mukungu era kamisona Parliament ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba awadde endowooza ye ku by'enteekateeka ya gavumenti ey'okuggyawo ekitongole ky'Emmwanyi UCDA okukizza wansi wa Ministry y'ebyobulimi nga Mpuuga agamba okukendeeza ebitongole bya gavumenti si kibi naye si buli kitongole nti kisaanye okuvaawo. Ebitongole bingi bikola gwa kulya tibina kye bireeta mu ggwanika. Ekirungi ekitongole ky'Emmwanyi kino si ekimu ku byekaliira kirya naye kirya bwe kikola. So sikyobola kigatta mu biri ebirala byogerwako nga beyogeddeko nga yinulwa n'ebirala ebiri obuli nga tebirina makulu. Mpuuga agamba olw'okuba ensonga y'okuggyawo ekitongole ky'Emmwanyi yeetobeseemu okusosola mu mawanga kisaanidde gavumenti etembeeta ensonga eno okutta ku bigere kuba n'akakiiko kennyini tekaakola kunoonyereza kumala ku tteeka lino. Olw'okuba nti debate ekikwatako yavudde ku luuma n'egenda mu nsonga endala okwogera ku mawanga okulangiragana kyonna kiri, nze ndowooza nti mu mbeera gye tulimu ng'etteeka lifuuse kalibattanya omuntu amanyi eby'ensonga atta ebigere n'alijja mu ddiiro. Ekirungi nti amateeka gafuga Parliament gakkiriza nannyini Bbago naye bwe liba liri ku ndeboolebo ya kuyisibwa okuliza emabega. Ono agattako nti n'abalowooza nti Bbago lino singa linaayita olwo Buganda ejja kuba enafu y'ekikafuuwi kuba Buganda lwaze era bingi ebibuyimirizaawo. Omuntu yenna akolerera okukakanya Buganda, Buganda eri muti waggulu bweti okugisikayo ekkenawo olina okubanguka. So n'olwekyo alowooza ekyo kyonna nti kyakola ali okubanga alina ekizibu. Nalabye ebirowoozo bya General Museveni ku nsonga eno mu biwandiiko byayisiza ebibiri, ebirowoozo bye mbiwa ekitiibwa. Naye nja yalamusaba nti si byankomeredde akkiriza awulire ebirowoozo by'abantu abalala. Mu bufu bwe bumu n'ababaka abakiikirira abantu b'omu bugwanjuba bw'eggwanga lino omuli n'aba NRM bavumiridde eky'okugatta ekitongole ky'Emmwanyi nga beebuuza ani mutuufu gavumenti gw'ekolera kuba buli omu Bbago lino aligobye kyokka gavumenti ekyalemeddeko. Ze yaveeyo abuulire eggwanga abalimi we bagaanye, abasubuzi ne bagaana, cooperatives ne zigaana, yayogerera ani? Kyetubuuza gavumenti lwaki eri mu bwangu nnyo olw'okulaba nti ebiro etteeka lino liyitawo mu bulungi n'omu bubi. Ekirala kyetubuuza gavumenti kiri nti singa tetuyisawo etteeka lino gavumenti egenda kufa leero, egenda kugwa. Bano ababadde abakaawo okukira omususa Babotodde n'ebyama ebyali mu nsisinkano gye balimu ne ssentebe w'ekibiina kyabwe kya NRM Yoweri Kaguta Museveni naddala ku kya gavumenti okutegeeza nti UCDA yakuvaawo oluvannyuma lw'emyaka esatu era bwe bato ne balangira ne bannaabo olw'okwefuula kyesirikidde ku nsonga eno. Bwe twali mu kokasi Sekretari Jeno bwe yaraba ababaka bonna bakaayanye ng'amaze okwogera ne bakuba mu ngalo, pulezidenti yagwa shoka. Kati namugamba pulezidenti bano bye bakubuulira kasita okkiriza nti Emmwanyi zimaginge tebagenda kudda, tugenda mu kalulu naawe ogenda mu kalulu. Kati pulezidenti wange mu kutya okungi ng'alowooza ayagala kutaasa ababaka kwe kusalawo nti kakati tusooke tukisembezeeyo emyaka esatu tusooke tumalirize akalulu. Tebaawadde emyaka esatu nti mu mutume omulungi kwetaasa akalulu katutwala. Ababaka bano baweze okutalaga ebitundu byebakiikirira nga bafuna endowooza z'abalimi b'Emmwanyi kusa okusaba bannansi baboole buli mubaka wagire Bbago lino liyite. Nti bano ababaka ababalimbalimba nti abamu balina okutya batya pulezidenti Museveni tebagala mubuulira kituufu. Abo babaka kasita kugamba ati omubuulira oyo abeera mu buyabuya. Genda kutalaga tumuvinge tubuulire abantu ku nsonga eno n'oluvannyi tulabe tujja kuyimirira ku magulu gafe abiri tulwanirire UCDA. Mazo okulima Emmwanyi zange ntaddemu ssente, ntaddemu ebijumisa, nkoze buli kimu. Katonda mugulu omusajja omulukube anumbye asiikanye eno ayagala kuntwalako ebyange. Tetujja kukkiriza. Ebbago lino kaleega bikya liwakanyiziddwa kumpi buli abakwatibwako omuli n'abalimi b'Emmwanyi bennyini. Kyokka omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni mu bbaluwa gye yafulumizza eggulo ku nsonga eno eraga nti kagwake keetonye ekitongole ky'Emmwanyi kyakugattibwa wansi w'eminisitule y'ebyobulimi. Hasif Sechunga, BBS Terefayina, Gambuuze. Songa za Mmwanyi.